Nkwate. Hani. Eteka na mumsabuliga bachi. Umusajja muzalide, tuungero mufunamu. As I told you yesterday, I'm gonna start. Nsajja, go crash to nziza ye wafo, chumanyi bulu njisuko agala. Emyaka, mwuri. Tugwa mulavu. Nze sifu deliwa mwugira chuba mwugira. Gumpulira gwenja gala. Walai baka bulaza. Mwutufa bakazi sima nchiche baka. Mr.